Ya, alo, kale mukulikeyo nnyo mu event eyo ebadde ku ekyoto, the Uganda we want. Mukulikeyo nnyo, tuluddewo kubanga tubadde tetusobola kutandika ng'ate bakama baffe kwe bali. Kanindemu katono wano ndabe oba abantu bakyaliyo simanyi. Lwokyakasirye atuuse. Frank Lusa, Mzee Matama. Yeah, Brilliant Favor. Yes. Okay, mwebale kubeera alert. Mwebale nnyo kubeera alert. Yeah, katubalindeko bajje mutusonyiwe akadde wabaddewo bakama baffe nga balina bye baggusa. Yeah, katulindemu katono. Yes, very sorry to keep you waiting. It was not my intention at all, but we had a few issues going on. Yeah, mutusonyiwe mu katono nnyo. Byonna bigenda kubeera taratibu. Kale tuli mu kirasi, tuli mu kibiina wano, tulinda abaana abalala bajje tutandike. Tuli mu kibiina. Ekibiina kitandise. Kale mwebale nnyo. Ekibiina kitandise, tugenda kutandika. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ya Aisha Nasiwa Kasubira Hope. Connie Langley. Yes, mwebale nnyo. Londa Kyagulanyi. Yes. Ayima bali ejjusa. Bachaita, Anisha Namara, Peter Kayet, my man. Yes, thank you guys. Again, I have to apologize. I must apologize. We had an event going on Choto, so we couldn't, of course, just jump in and do one more office. So I don't know, we may get a little interruption because we have started late, but other people would like to come in and work, of course, but I hope I will still have the quiet that is necessary to run the program. Mwebale nnyo okulindako. Of course, ebigenda mu maaso bingi nnyo ewaffe, naye leero batutandikirewa. Omanyi omuntu bulijjo, bw'osanga omuntu omubuuza nti gwani, oyo n'akugamba nti nze Lwokya Kasirye ly'erinnya lyange. Oyo n'omubuuza nti gwani, n'akugamba nti nze Baasha Norbert, nti nze Sofia Lubwama. Oli n'akugamba nti nze Aisha Nakhalyowa. N'omanya erinnya lye. Kakati bw'omanya erinnya ly'omuntu oyo n'oga nti bambi nsanyusa okulaba. You start from there. Now, your name tells us who you are, who we are dealing with. Now, if tomorrow you come and tell us another name, then we are like, are you sure we are dealing with the right person? For example, buli muntu amanyi Donald Trump. Bwe bwavaayo tugamba Donald Trump. Naye nkya bw'ajja ate n'agamba nti nze Peter Smith. Tugamba naye guy ono storage. You know, erinnya lyo litulaga ani gwe tukolagana naye. Bw'ovaayo n'otugamba nti nze Mpiima Daniel. Nga tugamba nti Mpiima Daniel. Welcome. Nga tutandika okukolagana naawe nga Mpiima Daniel. You see? Naye bw'ovaayo ate n'otubulira ebintu ebitategerekeka bulungi. N'otugamba mbu ate nze omanyi kati nfuuse ejjuuko Arafat. Tugamba nti naye ono gwe tukolagana naye storage. So, mu lufuutifuuti, if you come and tell us your name,
and then go around. We have known you with that name for 76 years. And then you turn around and say, my name is now so and so. Your own integrity as a person becomes questionable. There is no further indication to anybody that the person we are dealing with is a fraud. That right there is the definition of fraud. Wako nkateke ntya mu Luganda. Kwegamba emyaka 76 tukumanyinga Ashirafu Dennis. 76 years. Naye n'ova eno tugamba nti nze kati sikyali Ashirafu Dennis. Nze Jonathan Lubega. Awo wennyini wetutegeerera nti omuntu ono gwe tukolagana naye kati essaawa eno mujangiri, musuma, muyaayi, mufere. Tetusobola kussaamu kitiibwa oluva sudden n'ojja n'ogamba nti nze gwe mbadde mumanyi nga gundi ebbanga lino lyonna sikyali. Nze ate gundi. 76 years? Ndugu. Which is story. Who are we dealing with here? So, when people insult you, when people refer to you as a mufere, nebaga nti ono gayi muyayi, tebaba bakyamo, era tobanenya, baba batuufu mu kyeboogera, mu butuufu ddala oba mufere. Eddoboozi muliwulira bulungi bannayo, manyi ebyuma kati bipya sibitegeera bulungi, naye ndowooza bwe kiba kibulamu let me know, naye ndowooza lyeryo eddoboozi, ndowooza lyeryo. Wabe wambuulira ekigenda mu maaso, manyi ebintu byafuuse bipya nnyo kati. Naye bwe libanga lyeryo let me know. Ebyuma sibitegeera bulungi. This is my first time mu studio muno, naye kansubire nti ebintu mubiwulira bulungi. Okay, right, clear. Oh, thank you so much Anet Kityo, webale nnyo neyanziza Anet. Okay, so oli naavaayo nga bwe mbagambye n'akyusa erinnya after 76 years. Oyo aba afuuse mufere. So ekyo is an indication nti omuntu oyo akyusa amannya ago mufere. There is no other indication. That is what it means. That is a very good sign. Era bw'obanga oli eyo ng'obadde otegese nti ono ye muntu gw'ogenda okuwa akalulu, oli mu buzibu. Oli mu buzibu bw'amaanyi, kubanga tosobola kuwa muntu kalulu nga tomutegeera. Guno mutegeera oti oyo amaze emyaka 76 nga akuganze gundi, aye n'akyusa naganze gundi. What's the deal? Tuba tuli kuki? Toyonoona kaluluko ku muntu ng'oyo. Kyagulanyi, Honorable Kyagulanyi bwe yakyusa amanya ge, n'akyusaamu n'abaako bw'akyusa, kubanga waliwo gayi gwe nalabye ku Facebook nga nabadde ntaddeko ka komenti kange, n'aŋŋamba nti tulinayo ne gayi omulala gwe tumanyi yakyusa kumanya, ndowooza nga ategeeza Kyagulanyi. Naye saamuzeemu, omanyi abantu be bati abamuto baddamu. Kyagulanyi yakyusa oda y'amannya, kubanga ng'amanyi nti abasuma bamulinze. Kubanga ye Kyagulanyi kati waali essaawa yonna abasuma buli kaseera baba bapulaninga katumukola tutya. Kakati n'akimanya nti kati ate bagenda kuva ku oda y'amannya. Robert Kyagulanyi Sentamu, Kyagulanyi Robert bavaawo bagaye nti ono si muntu y'omu, n'agamba wayi kankatereeze abasajja te. You know, we live in a tough world, very tough world. So introduction yange ey'olwaleero egamba nti Museveni yaani
yani tulinawo Tibuhaburwa, tulinawo Museveni, tulinawo Kaguta, tulinawo Yoweri, tulinawo Yoseri, abalala batugamba nti waliwo ne Lutabayisirwa. So who is Museveni? I don't know. Do you know? Nze simanyi, nze byansobedde dda. Naye ndowooza mu kino kyonna yabadde agendereramu kubanga lawyer Muwada Nkunyingi alina olutalo lwe yaleeta olw'okugamba nti Museveni tulage empapula ez'obuyigirize wamu n'ez'obuzaale ndowooza. I think so. So kati kirabika egundi zino empapula z'obuyigirize ze zaleese obuzibu. Ezimu ziri mu mannya malala endala ziri mu mannya malala. Akati awo nga bw'anaabireeta tujja gamba ate ono Tibuhaburwa ate yaani, ate ono yaani Museveni Yoweri yekka, ate Museveni Yoweri Kaguta, bweganga tebikwatagana era ng'omufere bwakola ki bwabeera. So naga akasooka abitereeze then empapula zijje ng'agamba era yenze. Okay, awo twakategedde. Naye empozi awajja okuva obuzibu empapula oyinza zitereeza ez'obuyigirize engeri gyatereezezza amannya gano, naye wenda awali obuzibu bwe bugenda kuva ku nationality nationality ne age, because nationality you must prove to us that you are a citizen of Uganda. Kakati citizen of Uganda by birth or descent or naturalization. So kati awo simanyi engeri gyagenda kukwatawo naye ndowooza n'atereezaawo. But I must thank lawyer Nkunyingi Muwada, blogger Freddie Lumbuye, the Indomitable, and of course my man Ivan Sendege, another man who is very ardent on social media, for your pressure on this matter. Mwakoze bulungi nnyo. So nga bwe tugambye age and nationality bwe busigaddeyo katusuubire nti omukulu agenda kubutereeza nabwo obwo. So the question is, who are we dealing with? We continue to ask, who are we dealing with? 76 years we have been with a different person. Another, who are we dealing with here? This is a question of lack of integrity. Ate abantu bano banemye okutegeera because qualification, kibulamu, because his own brother, they say is a young brother who won somewhere there in Sembabule, ate kakati naye twamulabyeko ku gundi ku social media ng'ayogera oluzungu nga sirutegeera. Obuyo ate ye yasomera bwa. Abantu bano balina obuzibu ndowooza mu bintu by'ensoma n'ebintu bya integrity papers, academic gundi zino tulina okubateekako nnyo akazito. Bwana Lumbuye mwongeremu amaanyi kubanga Sodo yagambye nti bwe nawulidde ayogera oluzungu yagambye nti what does the people want? What does the people want? Okay. Ayinza okuba oba yabadde ayogera lumenyefu. Maye wano mu Amerika waliwo aboogera olumenyefu naddala mu South eyo. Naye bwe yagambye nti I went there tomorrow. Ate ako kankoze bubi nnyo. I went there tomorrow. Oyo ye empyajja. What does the people want? I went there tomorrow. Awo ne nfunamu obuzibu nenga nti atono gwe bayita Sodo. NRM gwe yagambye nti yasinga okuba owakabi mu Sembabule agenda okujja mu palamenti. Ono ate anabikola ati I went there tomorrow. Ye Sodo mbw ate naye muto wa Mr. Museveni kati awo kati nze nabuze. I got lost completely. Kubanga what does the people want? I went there tomorrow. Ye Sodo muko wa Museveni, I mean muto wa Museveni ajja mu parliament. Awo kati ebintu byononese. Naye nga mwina okukimanya kambabulire mu ka theory katono. Bwana Museveni
agenda okuluka ekintu kino. Kubanga ekintu kino Bwana Museveni yakiruka scientifically, with science. Agenda okuluka ekintu kino. Yaga nti kambeere ne parliament. Kale mazima teebereza abasajja tubeera mu ofisi zaffe mu nju zaffe n'obaga theory n'ogamba nti eggwanga ligenda kutambula bweriti, ligenda kutambula bweriti, ligenda kutambula bweriti. Naye ng'oli abaga, naye ng'abaga bya kibbi. Ngenda kubba bwenti, ngenda kubba bwenti, ngenda bannange ensi. Ya Rabbi Mungu. Ensi erimu abantu. Tubeera wano n'ogamba nti ekintu kino ekya Uganda we want twatandika okukibaga ne muganda wange Nobert Mao. Edda nga tuli bato ba myaka 2 ne tugamba tukole conference nga tugiyita the Uganda we want. Tutandika okupanga. Tuli baana bato. Tupanga, tuwandika. Yalinga project yaffe personal nga tuli 2. Tuwandika obuntu, tuwandika. Edda ne mukwano gwaye Nobert Mao kati president wa DP. Nga tuwandika obuntu buno naye teebereza another man ye yawandika nga gamba this is how I shall steal. I want a parliament with people who are not sophisticated, with people ab'ensoma entono abamanya akatontono kugamba nsobola okuyita waawo nzibe. Those are the things he was writing. Kubanga tosobola kubeera ne sodo sodo nga ye MP notayisaawo kiteeka kigamba nti tugende tuzimbe enguudo e Congo. Tosobola kubanga nti bw'obeera ne basodo basodo nga bawera bangi noga nti kati tugende tuzimbe enguudo e Congo. Bisodo byo bigamba bugambi nti ya kati eyo parliament yetubisa kubanga parliament ejjudde bisodo. Bisodo bye bitubisa kubanga kati bisodo bimaze okwogera oluzungu ne biga nti I went there tomorrow. What does the people want? Bisodo bizze mu parliament mu bironze. Kati kubogamba nti let us go and build a road in Congo. Bisodo nga bitegako ekinku. Tebisobola kubuuza kibuuzaawo bisodo. Tebisobola. Byo biga nti okuze nnyo tugende naye nga mbutuufu. Uganda ensi eri mu kufuna foreign aid. Foreign aid. Abazungu batuwa foreign aid. America netuyamba, Britain netuyamba, bani ne batuyamba. Ate mwe kakati mufuuse badona. Namwe kati mugenda kuyamba nsindala mugenda Congo kuzimba nguudo. Congo in actual fact tusinga n'obugagga. Congo etusinga obugagga. Naye gwe n'ovaawo n'ogamba nti ngenze kuzimba nguudo Congo. What kind of a leader are you? Banange, parliament bwe munaagijjuza bisodo tetugenda kuva mu buzibu bwe tulimu. Mulonde abantu nga bamanyi kye bakola. Mulonde abantu abalabika nti kye baliko bakitegeera. Otherwise the whole country is going to bleed into nothingness. Abasajja babbye eggwanga. Kakati parliament bagiretamu bisodo ne biteekako ekinkumu on questionable decisions. Kakati ekivaamu nga bo babba sente bazisutte Congo okukola nguudo nga bababba nga babamaliriza buli bwe baba kakati bwe bafuna billions nga basalako obutontono nga baleeta nga basasula bisodo nga babiwaako bisodo kasaba biwaako nga bigamba yeho tukoze omulimu. But the country is bleeding. You see, there are people, even you people in the NRM, or who support NRM, people in the NRM, people in the system, you do things thinking that you are doing for yourselves, thinking that you are okay, but you guys are affecting your own selves. And I'll tell you, I'll give you an example. Why
the rot that happens in the country affects everybody, including namwe abawagira NRM. I'll give you an example. Mr. Museveni, the new one, Tibuhaburwa, has a sister. The sister is called Violet Kajubiri, Dr. Violet Kajubiri, a very learned woman. I think she's in veterinary services, something like that. She's a German citizen. Now I tell you what, omukyalo oyo yali e Uganda. Ebiseera bya Christmas, oba Christmas oba Easter oba ki, ennaku enkulu. N'agenda eka mu kyalo. Agenda ne relative we. One of the relatives. Relative oyo yabeeranga mu Kampala City Council. Naye yafa. Erinnya lye ndirabidde oba yali Edgar oba ki. I've forgotten the name. N'ateeka wano basitola bbiri, masimu, biki, n'akwata emmotoka, n'avuga oba senga obaani, I don't know, n'amuvuga ne bagenda Embarara okulya Christmas. Bwe batuuka eyo mu kkubo, emmotoka n'efuna accident embi ennyo. Emmotoka bw'efuna accident n'egwa. Emmotoka bw'egwa, the young man yakuba omutwe waggulu bw'ati n'abeera injured in a very, very bad way. Bw'abeera injured n'amaliriza nga afudde. Naye abantu bajja okuyamba awo. Omukyala sister wa Bwana Museveni yayita ndooza mu ddirisa n'agwa ebweru. Kakati tewali ambulance. This is Museveni's family. Because you see, once you do this misrule, once you are a party to this misrule, you think it will not affect you. It also affects you. That's the problem right there. This Museveni's sister is sitting there in the bush. Omusayi gumuvaamu, afunye accident. There is no ambulance. Museveni's a relative, the young man who was driving, is lying there. The brain has swollen. Abantu bajja okuyamba omukyala n'abagamba nti nze mundeke naye mutwale omwana oyo kubanga ali bubi. Ne bamutwala. Pistols zigudde wali. Amasimu gagudde wali. These are the useless things. These are useless things. Pistol, emundu, amasimu byonna byemwepanka nabyo. These are useless things. What could the pistol do? Edgar agudde wali. Obwongo buzimbye. So the people had to leave Museveni's sister and take the young man to the hospital, where unfortunately he died. You see this? Then of course the helicopter, it comes to pick the lady. But suppose she was in a bad state, within a few minutes she would be dead. You have not used the time you have to develop ambulatory care for the population of Uganda. Because when you do the ambulatory care for the population of Uganda, you are included. You are part of this. The man has neglected all those things because he thinks for him and his people, they will go abroad. Not everything is solved by abroad. I've just given you a very beautiful example. What do you do in that case? You see, there's another misconception that the president has. I've just pointed out one to you right now, of not doing things because they know, him and his people know, that if anything happens, they will take the plane and go abroad. My friend, abroad is not a solution to everything. They're just misguided. I'll give you another instance. Every time Mr. Museveni seems to be frustrated with problems of leadership, with the challenges of leadership,
Which, because you see, because he works alone. He doesn't want to work with those who know, because they are a problem. He works alone. Then you can't solve everything. When you're working alone, you can't. You have to surround yourself with brains. Now, for him, because he works alone, when he becomes frustrated, he refers to the army. The army, my army, because, I'm frustrated now, the army must solve. Abana bamukubyeko sente. The other day I came and I told you, abana bamukubyeko sente mu COVID. Balese bitesti ebyekifule, mbweno ya $5 biti. All those things have reached him. The man is very angry. He doesn't know what to do. George Agaba, yes, thank you so much. George Agaba yafira mukabenje akalimu sister wa Bwana Museveni. George Agaba was related to the president. Ate George Agaba era yalinga musajja wa kifuba. Tebulaba nti kama is a bitch. Muzungu bwagamba. Kale bw'okola ebintu ebikyamu oluusi bikugoberera. Naye kama yaleeta obuzibu ogundi George Agaba yalina abantu basenvula mu kibuga awo nga kyali director mu KCC n'akwata emmundu n'akuba mu abantu nga beegugunze n'abakubamu amasasi. And he was, bamututte bamusibye bamututte mu court. Naye nga bamumanya nti bino ebyabano bakuwa wano ekibonerezo ne bakuteera emmanju. So Agaba ended up dying. Yazimba obwongo. So today bukiri. Every time the president is frustrated, he refers to the army. Naye army yo yasoma ki? Army yasoma ki yemanyi buli kimu? Kakati esente za COVID bazibye za test era army. So is the army now competent in testing? You can't do this all the time. Bwana Chanjo, Honorable Chanjo, a man of great integrity, he told us the story of what happened. You refer to the army is incompetent. Bamu testinze abo bamaje. Because you see, wamaje ne bwatekako engoye ezagundi omanya nti ono wamaje. Ne bamu testinze bamaje. Kakati ababuuza, let me show you the incompetence. Bamugaye nti kakati gwe wano vaawo kubanga otestinze positive ogende wali mu kisulo ekirala. Kati ababuuza nti abaye kati engeri gye testinze positive. I came with my wife. She's over there. And she's... can you please test her too? Because I think she could have a problem. Oyo tatukwatako naye. Kale kati ate omukyala. Otestinze positive. Omukyala yebaganya omutesinga bamugayo yagende n'okugenda. Agenda wa? Bwadda yo nalinya taxi n'akwasaba omu taxi. Era Uganda muli ku bwa Katonda. Omukyala ye baganya okumutestinga nti oyo agende. Kakati agenda kulinya taxi yalabirira ono guy ye ali positive with COVID. Ekitegeeza omukyala kabe kasinja amulina COVID. Mosiraikire. Naye ate muge nti yakole ki? Agende. So this the incompetence. Ate amajege waleese okumanaginga gago galaga incompetence. So you can't solve everything with the army. No, you can't. You can't rule a country like that. So this is why you must accept very humbly and nicely, in a cool manner, not to remain president by force. You must go. When the people say go, go. No never signing a certificate. This girl, there is that young lady, the Secretary General of NRM. Never signing ebifairo biri kugundi ku wheelbarrow babirese mbu aba endorsing the president bali $1,500,000. $1,500,000. You people, what you don't know is that ebyo ebintu bye mulimba mubirimba gayi wa moyo omukadde. Neba na Uganda babukada ebintu babiraba. Someone who pulled out,
omuntu yakoze ekibalo very easy ekibalo mulese ebifayiro ebya kyenvu mubirese mbu milioni 5 za endosinze Museveni because Museveni afiirawo asigale nga president. But let me show you something here. Uganda erina district 143. Katugambe nti buli district esindise emitwalo 3 ejja signature anti mwe mulina milioni 5. Katugambe nti buli district esindise emitwalo 3 mu 14,900 eza signature. Yeah, because that's what you are telling us. Buli form kubanga ekyo nakyo twakitegedde buli form gye mulina ebeerako signatures endorsement ebeerako signature 10. Okay, signature 10 ekitegeeza nti buli rimu ya mpapula kubanga rimu ebeeramu empapula 5 buli rimu y'empapula ebeerako signatures 15,000. Okay, kakati ekiboksi ekya fayiro kye mwalese fena twayitako mu ssomero kibeeramu rimu emu. Ekiboksi mani tubalina mmwe bagaayi. Ekiboksi kye mwalese kya fayiro mubeeramu rimu emu. Ze signature 15,000. Kakati kitegeeza nti buli district nga tukozesa kubala kwammwe singa abasayinize bali emitwalo 3.5 kitegeeza nti buli district yandibadde ne fayiro 7. Fayiro 7 buli district. Tugende mpolampola wano nkibalo twakikola. Buli district yandibadde ne fayiro 7 nga buli fayiro erimu rimu y'empapula. So fayiro 7 ku district 143 zandibadde fayiro 1,000. 1,000. Kakati fayiro 1,000 tutandike okuzipanga zijja mu motoka ki? Zijja mu motoka ki? Tebalole mwalese lole. These people are very foolish. You think that you are going to fool Ugandans like this? No, this is not going to work, guys. Forget it. Mwalese lole. Bwe mutume mugenda okubba obululu bwaffe mutubulire ebintu by'ekisirusiru tubakube. Mubba obululu mutubulire eby'ekisirusiru tubakube. I will go back to the issue of Uganda being a donor. Uganda, we are getting foreign aid from America, from Britain, from Germany, from everywhere. We are getting foreign aid. Tusobole okubalancing ebitabo byaffe, revenue and expenditure. Expenditure yaffe temala. Tulina okufunayo ku foreign aid. Tutereze eggwanga. Tutereze eggwanga. So we get foreign aid. Now, these friends of ours in NRM, they are telling us that now Uganda also has become a donor. Uganda has become a donor. We are donating to Congo. What is the problem? You know, kusande tujawano okubuza abantu and to make them understand. Kubanga tuwagamba nti kibinyo abavubuka okwefubako and they get the bull by the horn. Atefe abakulu abawagira change ne tugana ne tusigala mayumba gaffe, because the only way abakulu fena abawagira change when we refuse to support the youth. We only refuse nga tuli bateesi. Omuteesi. Omanya abasajja abakulu bateesi. Balaba abaana bato bavuddeyo, Kyagulanyi avuddeyo, akoze by'otakola.
gwe age wagiyitako nga tobikoze ye abikoze nga mutandika okuteeka abasajja abakulu n'abakazi abakulu mulekeraawo okuteeka enensi Katonda akola abantu nga alina engeri gy'abapangidde onagamba nti byakuleka at 50 now there are certain things you will not do but Kyagulanyi at 37 he will do them. This is nature. Katonda bwati waba apanze kati nze siwa kudown ntandika okuteeka omuvubuka nange nkozesa byemanyiko nenga okay kamuyambe tukwatire wamu toteeka muteeki mulikirawo kuteeka banaye baine bateeka you know is our party we cannot deal with someone stop nugu you are hating. You will speak all the English and finish it. We cannot join with them because it's an entity. It's an entity because ours is a party. And we cannot join with them. This is what? Ojja kwogera oluzungu oluvuvunge olumaleyo. The fact will remain muli bateesi. Get behind the young man. Let us push this thing ahead. Mulekerawo kuteeka. So, Uganda has a budget. Munambuza nti budget kiki. Buli ekitongole ebibiina companies zibeera ne budget. Nezigamba nti zino sente zetufunye. Kati zetufuna zino zetugenda okuspendinga. Zetufuna tuziyita revenue. Zetuspendinga tuziyita expenditure. Kakati mu account waliwo ekintu kye bayita balance sheet. Balance sheet, revenue ne expenditure biba byenkanankana. Ye balance sheet. Kakati Uganda bweba ekola budget. Ekola nekola nti expenditure. Nega nti expenditure 35 trillion. Okay, 35 trillion. Tuli revenue erietya. Tuwena okubitunulamu. Nga esente zetusobola okukuŋŋaanya awamu tukozese ziri 3. Oba 25. Ne tugamba nti kati kubanga tutera kubamu 52%, 48, 52%. Ne tugamba nti zino endala zivuddewa. Ne tugenda mu bazungu ne tufukamira. Abazungu ne batuwa. Tubafukamirira abazungu ne batuwa. Ezo ze batuwa foreign aid. Ne tugattako nezaba abekyeyo. Abekyeyo ebyo byonna ezo foreign remittances, foreign aid bichi byonna bive bweru ne tubigatta ne tuteeka wano ne tulyoka tubalansinga. Ne tugamba kati 35 tuzirina. Katutandike okuchapa. Tetusobola kubeerawo. Kola expenditure yaffe neetereera 100% okujjako nga twewoze okuva mu bazungu, mu World Bank, mu African Development Bank, nezi ensi endala mu Bawarabu, mu America ki. We must have foreign aid in order to manage. Naye ffe abateesobola ffe abatalina sente ziwera expenditure ewera twagala ate kuyamba Congo. Does it make sense? So tugenda kudira sente zetwewoze tuyambe Congo. Kyovula nti ensi Uganda efugibwa abantu nga siba na Uganda. And I have a reason why I say that. You can't be a Ugandan and do such stupid things. You can't be a Ugandan interested in helping Uganda to develop. Okay? Nogamba teno ye budget ya. Nogamba ate esente zimu zitute Congo.
No, you can't be a Ugandan if you do that. Because why are you, because now you're telling us, for you are just interested in countries for the sake. Or in because even Congo is potentially richer than Uganda. Now you're going to help Congo. You're going to build roads in Congo using Ugandan money. What is this? Because for you see something in Congo, you're going to get it. You want to get it from there. You are using our money to make roads into Congo so you can go there and steal things from there. Extract things from there. And sell them for your own personal interest. And this is how you hijacked Uganda. You are using it. You have no interest in developing that country. You are just using it for your own good. And this is why, this is why, when you ask the president, what is your agenda? He's not telling you that I am doing for Uganda. No, my focus is Africa. So he's using your country as a stepping stone for bigger things. Africa. Africa, wakati kati ajinonyako chiyonna yonna ajizingeko atandika okulya banayo nokumyawo okulya. Musajja ng'olidde mu Uganda n'olya mu Uganda. Ate kati ogenze ne Congo. You see, this I don't know. This doesn't make sense to me. And the other thing I thought about was twagenda dda e Congo ne tubba embaawo. Otafire and your gang and many other people. You went into Congo, you stole timber, you stole gold, you stole a lot of things. Ne mubibba. Ne tugenda mu kooti omusango ne gutusinga. Ne bakisanga abe ekoti y'ensi yonna nti Uganda yagenda e Congo nebba embaawo n'ebirala. Bwe bagenda okola mathematics okulaba Uganda ebintu bye yabba e Congo, batusanga nga Uganda ebanjibwa billioni 10 eza dola olw'ebintu bye twabba mu Congo. Naye abasajja bano, because tulina okwetegereza ensonga zino, e Congo wabaddeyo obuzibu. Waliyo obuzibu bwa democratization bwe baali nga batransitinga. And Bwana Kabila was supposed to hand over to another gentleman called Martin something. I remember Martin because we share that name. So Martin was supposed to take over in Congo. Kakati Bwana Museveni alina negotiation ze yakola. I'm telling you these things because we know them. Alina negotiation ze yakola ne Kabila. Baina ebintu byabwe. Batekeko Tshisekedi afuke president. So bagenda okugenda mu kalulu nga bamaze okukola kigundi kyabwe awo kipulani kyabwe nga Tshisekedi yagenda okukwata obuyinza. Martin bamuyiseewo. Kakati ebintu bino era byajjamu era kyobulaba nti Africa Union yabiyingiramu. Lwaki African Union ebiyingiramu? Mwami Paulo Kagame, President w'e Rwanda, ye yali chairman wa African Union. Nenga bamumanyi nti Bwana Kagame naye ayina interest ze mu Congo. Kubanga ayina abamuwalana bangi nnyo mu Congo. Yali ayagala oli Martin yaba ayitamu. Kakati obuzibu bwajja AU negamba nti tetujja kukkiriza results ezo. Era aba AU bali bagenda okulinya ennyonyi bagende balabe
ebintu biri mu Congo balabe obululu obwo balabe kiki nga n'okwegugunga kugenda mu maaso mu Congo. Naye ndowooza ebintu bino ate abazungu ne babirinyamu kubanga manya abazungu batubonyaabonya era waliwo akantu ke naandise ku Facebook ne mbaga nti naddala mu abali mu diaspora bwe mubanga mwogera n'abazungu biki mwetegereze ensonga. Mwetegereze nnyo ensonga. Obutabangufu obusinga bwe tulina e Uganda. Most of the issues, not Uganda, yokane Africa. Most of the issues we have in Africa, most of the problems we have in Africa, they are brought about because of the meddling by the white people. The white people have meddled with ill intentions in Africa. They meddle in Africa with ill intentions, and they keep us confused. They keep us banging our heads. They keep us fighting each other because they do not want us to be stable. So, ebintu ebyo bigenda mu maaso bayingiddemu ogenda okulaba ennyonyi ebadde egenda okusituka kubanga kati ffe abatunuulizi tuba tulaba noga nti waliwo ennyonyi esimbye egindi Addis egenda kubuuka etwale abantu Congo bagire batereeze ensonga. Ennyonyi tekyagenze. What happened? Omanyi waliwo abakubidde Museveni esimu, waliwo ate abakubidde Kagame esimu. Kwegamba ogenda obigattaawo nga Belgium, Washington, Brussels bayina obuntu bwe bakozeekozaawo ebintu bifudde. Tshisekedi afuuse president. Naye ng'ekintu kya Tshisekedi okufuuka president, it came from the State House of Uganda. So there are some paybacks. There are some payback. That's what I was saying when we are in the diaspora. You people who like to write petitions, because this is where I'm sorry about that interruption. This is where we started. We started with those. We started with those petitions long time ago. So sometimes you wonder why we are no longer writing petitions, because we know the science and everything. It doesn't make a lot of sense. So when you are engaging these people, you must know who you are engaging, why you are engaging them, what is their interest, will they support you or no. That is what we call strategic relations. You must have an idea of strategic relations. Tobama genda Washington. Notandika okuyita mu nkubo za Congress zonna. This is what we used to do. Ogendo yogera ne buli senator akuwa ear. You know, Uganda, Museveni, the gun, the what, the democracy. No. You must see who are you talking to, why, what is his own interest. Agenda kuyamba atya. This is how we proceed. That is why I told you that this time some people are in trouble, because those who know have joined the struggle. Those who know have joined the struggle. So they are going to do things strategically. You see? Now this is why those dictators in Africa are in trouble. So we are in serious trouble. I don't know whether you know that. But we have a little problem there. I think the Congolese is paying back. Nene chintu echilala. Esente koti ze yasala bilioni 10 tetunazisasula. Could we be nti twatandise okusasula mpola nga tukozesa sente za Uganda? Why am I saying that? Tukirabye nti model of approach ya Mr. Museveni. Mr. Museveni does not use any of his money for his leadership pursuits. No. Mr. Museveni came with a very powerful model. Rule Uganda with Uganda's resources. Use Uganda's resources to rule Uganda. Era bwaba agenda okucampaigninga,
You see, I think the year was 2017. And these things, you people must follow them very closely. In the year 2017, olupapula lwa Monitor lwavayo ne story ne lugamba nti bilioni 27 zabbiddwa mu Bank of Uganda. Bank of Uganda mugimanyi bwefaanana. Erina ekisenge kyenkana bwe kiti. Ababbi bayingidde mu Bank of Uganda ne babba 27 billion. Really? Nga government irazeewa. Eya Museveni erimu emundu obukadde n'obukadde. Ababbi ne bayingira mu Bank of Uganda ne babba 27 billion. Naye olupapula olw'olunaku lwe lumu lunonga lwa New Vision naye abantu bano bajooga. Ne lugamba nti NRM splashes 27 billion on campaigns. The Monitor is reading 27 billion stolen from Bank of Uganda. The New Vision is reading NRM splashes 27 billion on campaigns. People may have missed that. So many people missed that headline. So they are showing you that what we do here, we rob you here, then we do this. You see? This is what they do. And they are showing you openly. Baba Gumaza, they are showing you openly. So, this is your government, a government of thieves. So, Mr. Museveni uses your own resources in your country to perpetuate his dictatorship. Obujozi obusingawo oli bujawa. Kakati ekoti yensi yonna yatukuba fine ya $10 billion. Ba Museveni babba ebintu e Congo. Bone babitunda ne bafunamu ssente. Kati baba banja bilioni 10. Wabula bo mu kifo ky'okugenda bajjeyo ssente gye baaziteeka basasule Congo. Batandise kuzaffe mbu bagenda kuzimba nguudo Congo. Ezaffe ze bakozesa batandise okusasula ki Congo. Do you get the point? This is what is going on. They are using your money to pay for things which they stole, and when they stole, they sold them to get money. Abasajja bano bajoga. That is why you should fight them. That is why you should overthrow them through the ballot. Mugende mulonde, mukuume akalulu, mubajjeku. Naye abasajja bano ne bolaba nti balwana bwezingire because they know what they have done to us. Excuse me. They know what they have done to us. They have stolen our money. They know what is coming after them. They don't want to go. But I'm telling you, they have to go. And what is coming after them will come. Did you see the picture of Ndugu of Sudan, the former president of Sudan? I have it on my page. The president of Sudan. And he with his turban, he used to put on a very white turban. Very white. And his things all very white. And he was looking very handsome. Did you see him now when he has no turban, the hair is shaved, and he's putting on a mask, very dirty mask? He's in the court. This is how the life moves. Life, bwetu bwetambula. Naye abantu bano tebakitegeera. Kakati bali mu denial, they think they can't go. I saw Muhoozi sitting there. Not Muhoozi, the CDF, no. The owner, the shareholder of the army. Atuddawo, balese ebyokulwanyisa, zikatusha, ebimotoka biri awo, mizinga gitunudde eri waggulu. Let me tell you, you can buy all those equipments and bring them. Don't intimidate Ugandans, because ebyo bikatusha byani tebisobola kulwanyisa muntu wa bulijjo. Ebyo birwana entalo ze twita conventional. Ebyuma ebyo birwana entalo ze twita conventional.
olwana n'ensi endala, olwana ne Egypt, olwana ne Sudan, n'oyokojjayo emizinga egitunudde mu bbanga n'okola. But it can't. Abantu nga bazze ku street, beeyiye ku street, tosobola bakubisa katusha. So, temutya bannange, teri ayinza kukubisa katusha nga weeyiye ku street. Ng'oli awo protestinga obubbi bw'akalulu. No. To bring katusha to fire at people who are protesting, you can't. Now, why are you intimidating us with those powerful, the GM Fangrolis? What is... They're not going to do anything. The helicopter, nothing. They're not going to do anything. Once the people start to protest against you, ebyokuwanyisa bwana gundi byabadde atulaga is bully, is stupid. Ate mulekerawo kutya. The people of UPDF, I have a message for you. This regime is using you to perpetuate its dictatorship and misrule. But I know that many of you know that this is wrong. Many of you, silent majority, you are there. You know that this is wrong. When we reach critical time, when we get to critical time, do not accept to be used against the people. Because you guys are members of the Ugandan community. These people using you, you don't even know where they came from. After 76 years, the man is changing his names. You don't know who he is. You think you know him? Bude. He's telling you, no, that's not my name. I have another one. Where? Now he's forcing you to go to the street and clobber people and shoot them. Do not accept. Do not accept. This will also be the opportunity. The people will have given you an opportunity to overcome your own suffering. Because we know you are in that uniform, but you are suffering. There are some generals. You know yourselves. You are generals, but in actual fact, you are not a general. In actual fact, your driver, your office messenger is more powerful than you. And you know it. What is a worse insult than that? You are sitting in the Land Cruiser, you're sitting there with your things like this and red whatevers. They're driving you. The man who salutes you and opens the door is more powerful than you. And you know it. And you're keeping quiet. But don't worry. The people will give you an opportunity. Don't be stupid now to act against the people. Because you're going to need those people. Mwaba police musula mu nyumba eza asbestos roof. Asbestos has a very, very strong chance of giving you cancer of the lungs. Nimwibase mu asbestos roof. Government eyagenze okola enguudo e Congo has not thought about providing decent houses for the police. Now you are there harassing our people. You get the youth with their hats. You are behaving as if the government belongs to you. As if you are also called the Sodo. As if you are called the Kabuta. You are beating the young men. You are dragging them on the ground. Why? Man, you have no shares in this government. This government has its own shareholders. The ones who are building roads in Congo when you are suffering in that uniport. Bomboclad. You're suffering in the uniport. Tomorrow you go and beat our sons. You drive the car, you step on a kid, Nafa. You think you have shares in this government? You don't have. And you see now, because of the cameras we have and everything, our younger people are taking pictures, videos, and everything. Each of you engaged in this kind of violation of people's rights and freedoms will answer for yourselves. I have told you before. My name is Martin Byakuleka.
I'm the president of CLOUD, Common League of Ugandans in the Diaspora. We shall take that evidence against you. The other day I read for you some people in the videos. We have their names. And we have ebikorwa byebakoze. You will be prosecuted as an individual. Museveni will be gone. Otafiire will not be there. All those people will be gone. And you will be there alone. Answering. Alone. Facing the people. This is very serious. People don't do stupid things. Because you'll be individually responsible for those things. I am giving you an opportunity here and now. Stop taking part in those things which the NRM forces you to take part in. Stop right now. Because you will suffer and your family will suffer. You have young children. When we take you to jail, what will your people eat? Be careful when you are handling our young people. Do not harass them. Because we are looking at you through cameras, on the phone. Every day I get dozens of videos, information. A lot. Now there is a man in a Owino market. I think it's called Kayongo. I have every data about you here. You see, when you are going to be in a government, you must start competence when you are outside the government. You must show your competence outside the government. So we know how to collect information even before we get the Damula. Kayongo, mu kifo ky'okutereza akatale, you are sending abawooza. You are sending them around the market to collect national identification numbers of our people who work in the market. Nini bazibasaba babasubize emitwalo esatu. You see, this is another formula of how the dictatorship is eating you. It has caused the poverty so that you are so poor and dehumanized. Bakugamba emitwalo esatu nowayo nini. Atenga nini yegenda to liberate you. Okununula. Nini eyo yegenda okununula. Ate kati ogitunda emitwalo esatu abatanatunda mu Owino temutunda. Kubanga nini yegenda okununula. Naye Kayongo osindika abantu bawandika nini ogenda kuzitunda mu NRM ofune omudidi. Ate ofune omudidi obaweko katono obayiseewo. Abatanatunda nini temuzitunda. We have all this information. Kayongo, you own a house in Minnesota. We shall see about that. Because you are engaged in bad things. You are engaged in wrong things. You write that thing. Kayongo owns a house in Minnesota. Or houses. So, we have you. But it is very sad that Mr. Museveni is still using tricks, afirawo, to be president. But we want also to warn him, because you can use tricks in a nice way, but don't go overboard. Because now you are involved in, okay, I'll finish soon. You are involved in stopping Kyagulanyi from getting onto the ballot. That, my friend, will be your grave. To refuse Kyagulanyi to be on the ballot will be your grave. You would have dug it effectively. Even you, all you stupid people lying to the old man, why are you bringing him problems? Really, if you like that man, why are you lying to him? Let's get Kyagulanyi, we should remove him. Because that will be his grave, everybody knows it.
muli munupu mujikula muti mujirikula muti kibalama you say this say that say this say that bamulesa abachuba bayingidde the bachuba we know them, they have been your bachuba for a long time. You have brought them mujiyuze mukole muti n'abenugu namwe mwebegattidde omanyi waliwo abenugu naye nga si bachuba abenugu abo abasajja bakulu balinga nze naye nga balina ennugu bayingiddemu balaba Kyagulanyi abaana bamukooneramu bo baganze nga tebankoneddemu ennugu. They are there, they are speaking things, the language of the young people, they don't know it, they feel left out. Ennugu. But me, I'm going to stand in this constituency. A young person has come, no, munsinze no munsinga mutia, nze wanunze boss. Hey, really? Some lady told us that, you know, when you are in parliament for a long time, it is a good thing. The people should continue to put you there because now you have a lot of experience and you help them. Now you know how to speak in parliament because it takes 2 years to learn to speak in parliament. Hey, you when you came in parliament, you were old. But ntino wajangu oli muto. So why don't you leave the young people to come when they are young? Ngagwa bwe wali. She's like this, like a dog. Now they have grown, the heads are fat, they are saying silly things. Leave the young people to come in parliament. Mulekerawo ennugu zammwe. Then the agents of government, they are there, they are pulling this way, they are running to the TV, this TV. If you have been defeated, use available channels inside the organization. Why are you running to this TV, the other TV, the one in the south, the east, the north? Whose agenda are you playing? Whose ears do you want people to hear all your buzina? Why are you there talking this, that, this? Who are you confusing? What is your agenda? What is your purpose? Are you solving any issue there of your electability by being on the radio and TV? Are you solving your electability and justification and resolution of this problem? Ogenza ku radio ne ku TV je bagenda okugisolvingira. Lwaki tokomawo kamwocha nokozesa amalusu ago gonna goyogera ku TV. Engage, focus, and engage with people in Kamocha and say, nze temwankola mu butuufu. Let's do this. There will be better results. No, do se ku TV and ogenze ku TV. By the way, who is paying for all that? Who is coordinating that? And why do you go there? Who are you appealing to? Really, if you want the Secretary General to resolve your issue, osoka mutwala ku TV, taina ofisi ye musanga. Gende Kamwocha laba Secretary General laba yogera na bintu bigwe. Nate ogenze ku TV, ate Secretary General bamuyite. Kai ngoko zi theater mugana wange. Chichi choliko. Who are the people you are addressing? Ani gulaganga bwokuli nyukulira ani? Bana Uganda babufu. They are continuing to wake up. Your people you are killing your political careers. They are going down with this thing. They are going down. So, lero kamalirao kubanga ebintu bikyali bingi nga bulijjo naye kamalirao Mr. Museveni, please do not make sure you stop fighting Kyagulanyi. Kyagulanyi, if he must appear on the ballot box. If not, you'll be in trouble. Very serious trouble. And I think you know, because you had our people in Washington, you had them warning you. They warned you, didn't you hear? Back to Gambia, they are looking at all those African governments where elections are pending. Batunulira zi government ezo zonna ez Africa okulonda jikunatera okutuuka. Bategeeza gwe.
This diplomatic language. They are meaning you, my friend, if you didn't understand. They are looking at you. We engage them. They know what you are doing. Because if we engage them, they know what you are bound to do. That's why Ugandans, you must vote. Go and vote. Mukume akaruru. Bwebakaba mubakube. Because when you dare, the world cares. Abawandise ekibaluwa kino nti Uganda tubalaba. Jebali. Naye tebajja kujja kubayambako nga temwekoledde ku kintu. Oli bw'analeeta ebimotoka bye n'abiteeka mu street ne bibatiisatiisa ne mugaana okuva mu nnyumba, Amerika tejja bayamba. Mwenda kusooka kuva mu nnyumba zammwe, muveemu, mugaane nti tuwakanya ebyavudde mu kulonda kubanga si bituufu. Mulinye wansi, mulinye enkandaggo. Nabana abawandiise ekibaluwa bakwatira awo. Naye mutaaveeyo n'abawandiise ekibaluwa tebajja kuvaayo. Nze mbabulidde. Nkomyawo olwaleero. Mwebale nnyo. I'll see you next weekend. Thank you. And I'm sorry that the program started late. We had a few issues at Choto, but I think things will be fine. Abatasobodde kulaba, they will see the recording. Thank you very much.